Okuloota emmwanyi kitegeeza ki? Olwakyo ekirooto kigenda okuba tutunuulira olunaku olwaleero. Nze Brother Steven, eno bagiyita Chosen Generation. Nga kweno channel tuba tuddamu ebirooto n'okuyiga ku topics endala ng'abaana ba Katonda. Emmwanyi kye kimu ku bimera abantu bye balima okuba nga bafuna essente. Emmwanyi kimera ekikungulwa mu sizoni. Emmwanyi kye kimu ku bintu ebisinga okuba eby'omugaso bakolamu products ez'enjawulo. So bw'oloota emmwanyi kitegeeza ki ng'omwana wa Katonda? Kye tugenda tutunuulira. Sookera ddala, waliwo abaloota nga olaba emmwanyi nga ziri mu nnimiro oba ng'oli mu kusiga emmwanyi. Bw'oba ng'oloota oli mu kusiga emmwanyi, emmwanyi nga bagambye nti kibeera kimera kya byanfuna, kikwatagana ku byanfuna most of the times. Kati bw'oloota nga osiga, oli mu nnimiro osiga emmwanyi, mwana wa Katonda manya nti biba biro bya kusiga. Bayibuli egamba nti nno waliwo ebiro by'okusiga, waliwo ebiro by'okukungula. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Era Bayibuli egamba nti nno azirunga zene ensi ekyaliwo, okusiga n'okukungula kujja kubeerawo. So mu nsi eno olina okusiga ate era olina okukungula. So kati bw'oloota emmwanyi ng'oli mu kusiga, manya Mukama Katonda balina ensigo zaagala okuba ng'osiga. Kati kiba kinyina obuuza Omwoyo Omutukuvu n'omubuuza Mukama nsige ki era wa Omutukuvu akulaga n'akulungamya mugondere, manya nti mukwano gwa ensigo ez'osiga mu nnaku ogenda kungula nga tozirise. Sometimes nga manyi okusiga kuba kwerekereza, ate ebiseera ebisinga mu biro eby'okusiga oluusi ensigo oba oyagala kugirya oba ogyetaaga naye n'osalawo n'ogiziika osobola okuba ng'ofunamu results ennungi. Kati abamu muloota nga olaba omusiri gw'emmwanyi naye nga gunyirira gulabika bulungi, oluusi nga tegunaba kuteekako nga gulabika bulungi. Omusiri ogwo gw'emmwanyi Mukama Katonda ebiseera ebisinga balaga obulamu bwe buyimiridde mu nsonga z'ebyenfuna. Abakulaga nti oyimiridde bulungi, to abakulaga nti ebiro byo tebinnaba. Olina okuba ng'otegeera ebirooto bino ng'otunuulira buli kintu kyonna ekiri mu kirooto. Bw'obanga tutunudde buli kimu kyonna n'omanya nti emmwanyi zitegeeza byanfuna, n'otafuna details ndala, ojja kusanga ng'omisinterpretinze ebirooto byo. Mukama yeebazibwe nnyo. Tukambye nti bw'oloota ng'olaba ennimiro ng'erabika bulungi nnyo nnyo y'emmwanyi, ng'erabika bulungi, ng'olina ennimiro erabika obulungi, oluusi ng'ogira bulabi, manya Mukama Katonda bakulaga. Most of the times obadde oyinza okuba ng'onoonya Katonda, obadde mu kusaba, obadde mu kuba maaso ga Mukama, ng'obadde osuubira nti ogenda kuba ng'okikwatako mukadde ako, ne Mukama n'akulaga nti nedda, ebiro tebinnaba. Okusaba kukuuliddwa era kukkiriziddwa, Mukama Katonda akola ku nsonga zo, n'ebiro byo tebinnaba. Kati abamu oyinza okuloota ng'olaba emmwanyi zimulisizza nga tezinnaba kuteekako naye nga zimulisizza. Mukama bakulaga nti ebiro binaatera. Ng'era bw'olaba emmwanyi zo nti zimulisizza, ng'olaba ennimiro emulisizza bulungi ey'emmwanyi, manya nti Mukama Katonda ebiseera ebisinga abakulaga nti ebiro byo binaatera, tebinnaba ne binaatera. Bagambye most of the times okulaba emmwanyi nga zino eno oba nga zimulisizza zitaddeko, sometimes oluusi obadde nga weewaayo mu maaso ga Mukama ng'olina ky'osabira. Oluusi osabira byanfuna byo, osabira breakthrough, ne Mukama Katonda n'akulaga nti yes, kusaba kukuuliddwa naye ebiro byo bijja mukwano gwange. Kyolina okuba ng'okola mukadde ako kwe kuba ng'oyongera okwewaayo mu maaso ga Mukama, kwe kuba ng'oyongera okusaba n'okunoonya Katonda. Ayi mukwano, ne Mukama ne bw'aba akulaza ekintu kyonna tovanga mu maaso ga Mukama, olina okuba ng'okikwatako. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Ebisuubizo bya Katonda byonna binywezebwa na kusaba. So tovanga mu maaso ga Mukama. Kati waliwo abaloota ng'olaba emmwanyi zitaddeko naye nga zikyali za kiragala. Era Mukama Katonda bakulaga nti ebiro byo bisembedde kubanga ekiba kivuddako awo kuba kwengera. Yesu omulungi yeebazibwe. Manya nti ebiro byo bisembedde. Onaatera okubanga mukwano gwange okwata ku mukisa ogwa sizoni. Era kye kimu mukwano gwange kugambye nti bw'oloota ekirooto ng'ekyo ekisuubizo kya Katonda oba olina okinyweza na kusaba, olina okusigala mu maaso ga Mukama kubanga kyangu nnyo omulabe Sitaani okuba n'okujja mu kifo kya Katonda bw'obadde ogenda okulabira omukisa. Abamu bw'olaba ku kisuubizo kya Katonda ate ng'oggwamu amaanyi, wandibadde atongereramu amaanyi, eriyo n'obadde oteekamu amaanyi paka w'otuuse ku mmwanyi eza kiragala, ate kati oweddemu amaanyi. Mukwano gwange golokoka. Abamu oloota ng'olaba emmwanyi zengedde. Twatandikidde eri nga tusiga, kati oloote emmwanyi olaba zengedde. Mukwano gwange ebiro biba bituuse. Ebiro ebyokulaba ku mukisa gwa Katonda biba bituuse. Mukama yeebazibwe. Mu biro ng'ebifaanako bwe bityo tosaanye kubanga mukwano gwange weebaka. Biro bya kungula ate gw'oli mu kwebaka, oli mu kufuluuta, oli mu tulo. Ebiro by'okusiga wali oli serious n'osiga n'obeera mu Katonda n'onoonya Mukama n'olemerako. Kakati oloote emmwanyi zituuse ate kati ezengedde zonna, ate kati oli mu tulo, oli mu bunafu, toli mu kunoonya Mukama, toli mu kusiiba, toli kukola kintu kyonna kya Katonda. Bayibuli tokyagisoma, osuubira nti bigenda kutuukawo just because obirabye oswadde. Bayibuli egamba Sitaani yajja okubba, okutta n'okuzikiriza, Yokaana 10:10. Naye Yesu yajja ffe tube n'obulamu
waliwo omubbi abba emikisa, waliwo diva wala adivawalinga, waliwo ayonoona ebyenfuna ye mubi sitaani. Yesu omulungi yeebazibwe nnyo. Kati tuyagala kulaba nga sitaani adivawalinga ebintu byo, tuyagala kulaba mulabe nga asaasaanya ebintu byo. Manya nti omukisa gwe omukwano gwange Mukama Katonda gwakulaze olina okuba nga ogunyweza, olina okusigala maaso ga Mukama. Omulaba aleme kujjaawo wolabira omukisa. Kyandibadde kirungi mukwano gwange bw'ofuna ebisuubizo bya Katonda nga bino ebirungi obisigire n'obisigira, wadde wasiga emabega eri okisigire okinyweze maaso ga Mukama. Mukama yeebazibwe. Obadde olina ky'ogobako, obadde olina bizinesi oli mukolako, obadde olina ky'osabira, nolabye omwanyi mukwano gwange azengedde, manya nti mukwano gwange Mukama Katonda akulaga nti waliwo ebiro ebituuse. Omwoyo Omutukuvu yasinga okuvunula ebirooto. Omwoyo Omutukuvu yasinga okutegeera obulamu bwo. Nsobola okuloota emwanyi nga Mukama Katonda alina sizoni gy'andaga. Naawe osobola okuloota emwanyi nga ne Mukama Katonda alina sizoni eyo individual gy'akulaga. Kolagana nnyo n'Omwoyo Omutukuvu okwongera okutegeera Mukama Katonda specifically kikyakulaga. Ate amoloota ng'okungudde emwanyi zo, Mukama yeebazibwe. Oloota okungudde emwanyi, Mukama Katonda bakulaga nti yes, biro bya mukisa. Biro bya mukisa mukwano gwange. Olumu nno obunanga obeera mu kusaba n'okusiiba ng'onoonya Katonda. Ene obanga oli mpya subscribing ku channel okona kale selecting all. Bw'onaakikola ekyo ojja kuba ng'ofuna notification oba akadde kajja kuba nga kakulaga buli nateekanga video ojja kuba ng'okebera wano ofuna notification mu simu yo olabe nga olaba obubaka bwaffe obeera omu ku abasooka okuba nga bufuna obubaka bwaffe bweteekayo omusiti buli kaseera obe ng'oyigirizibwa. Oba olina ekintu kyonna ky'oloose genda mu YouTube channel yo teekamu ky'oloose, oba kuloota mwanyi oba kuloota mubbi oba kuloota ffene kyonna kyonna ky'oba oloose. Tukoze video eziwerako ddala nga zivuna ebirooto kubanga bamubuuza mu comment ebintu bye twaddamu edda. Nalose nnonda ssente, notanvuga bugaali, notanvuga mmotoka, baasi, byonna video twazikola dda. Mukama yeebazibwe. Katongere ne video yaffe. Bw'obanga obadde oloose emwanyi nga nkalu, tugambye emwanyi enkalu, tugambye nti n'omukwano gwange ogubeera mukisa kuba gutuuse. Oluusi ngambye nti obadde mukusaba na kusiiba n'oloota emwanyi, Mukama Katonda baakulaga nti yes, okusaba kwo kukkiriziddwa, ogenda kulaba omukisa. Kati muno munange ebiseera bisinga omukisa ogwo Mukama gwe bakulaze, Mukama bamaze okikola eri mu nsi ey'omwoyo nga tekinaba ku manifesting eno. Munjukira bulungi nnyo Danyeri, Bayibuli egamba olunaku lwe yasala okweyombeka maaso ga Katonda ekiragiro ne kifuluma. Mukama n'addamu okusaba kwa Danyeri kubanga ali mutuukirivu maaso ga Katonda. Naye waliwo amaanyi agali mu bbanga awo agaakwata essaala ya Danyeri. Waliwo Omuperusi eyakwata essaala za Danyeri n'akwata ansa ya Danyeri n'etatuuka okumala ennaku 21. Yali mu kusaba na kusiiba ku lunaku olusembayo lwe yafuna ansa. Malayika gwe bayita Michael the Archangel, omulwanyi w'abaana ba Katonda, yamala kusindikibwa najja n'ayamba malayika Gabudyeri okulaba nga delivaringa ekitereke kya muganda waffe Danyeri. So mukwano gwange manya nti bw'oloota emwanyi nga olaba sizoni etuuse, obadde n'emwanyi zo nkalu, abamu oloota olaba ennyumba yo sitowa zijjudde ebyo byolaba ebijjudde, manya gitereke lyo bw'etyo birifaanana. Mu nsi ey'omwoyo oli mugagga. Kati Mukama Katonda agenda kuba nga asumulula kimu ku kimu obanga omukisa gugenda kuba nga ogukwata, gugenda kuba nga ogulabako. Sigala maaso ga Katonda, sigala ng'omunoonya. Nga bw'osobodde ofuna obugagga ofaana bwe butyo mu nsi ey'omwoyo, then bugenda kuba nga bulabika ne mu nsi ey'omubiri. Abamuwooza mbiraba naye nga sinaba kubikwata, kugenda kubiraba mu linnya erya Yesu. Mukama yeebazibwe nnyo. Nawo paati endala y'ekirooto kino, wabanga waliwo ekizibu kyonna ekituuse ku mwanyi zo, ku buli stage yonna gye twakirabidde, manya nti mukwano gwange abeera diva wala abeera mubi. Sitaani gy'ali ab'emikwano waddala ate alina n'omulimu Bayibuli egwogerako mu Yokaana 10:10 nkubabuulidde nti yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Ayina byagala okuzikiriza Mukama byakuwadde. Ayi mukwano kisobokera ddala okubanga Mukama akwera mu ddyo nga sitaani atwalira mu kkono olw'enzigi ze tuggula ng'abaana ba Katonda. Bayibuli tugamba okutambula mu kkubo effunda, abamu tutambula mu kikubo kigazi. Ate mu kikubo ekigazi ekya sitaani mw'onenyeza Mukama nti Mukama takola, nga gwe walimira mu kikubo kya sitaani omuli ekizikiza, omuli emitego, ogwa mitego buli kaseera. Yingira mu kakubo akafunda mu butambulira mugenda okulabira ebirungi. Mukama yeebazibwe. Ngambye ekizibu ekituuka ku mwanyi zo, manya nti mukwano gwange oyo abeera mubi. Tudde ku stage yasoose ng'olota olaba osiga, ate ng'olaba emwanyi z'osiga byosiga tebijja, oba byosiga bifudde tebivuddeyo bulungi, manya nti waliwo omubi adivalinga. Weta kuba nga oweekebera, bw'oba olina kyolaba ekitajja kyali kya Katonda, weekolemu omulimu mukwano gwange okyuke. Oba emwanyi zo twagambye nti ng'olaba zirabika bulungi, mbutuufu ng'olaba obwanyi bulabika bubi, manya nti mukwano gwe Mukama akulaga amagenda tewali mu byenfuna by'ebintu birabika bubi, weta kuba ng'obisabira. Mukama yeebazibwe. Emwanyi zo za kiragala naye ng'olaba mu butuufu aba akawuka kaziridde, waliwo n'akawuka kali mwanyi. Mukama Katonda baakulaga mukwano gwange tweta kuba ng'oyimirira osabe, waliwo diva wala waliwo omubi. Kati ebiseera bisinga Bayibuli nga bitugamba nti okukiza okutaliko bikola kuba kufu. Kiba kirungi ne weekebera ng'omwana wa Katonda. Buzibu ki? Lwaki emwanyi zo zirabika bubi? Towa kimu kya 10. Ebintu bye tebirimu Mukama tosiga. Osooka ne weekebera n'ogamba naye kati kiki ekitta ebyenfuna byange. Mukama yeebazibwe nnyo.
ekyo kigendera paka ku stage yonna ey'emmwanyi zino nga bw'oba oziroseemu zibadde izo omubbi azibbi manya sitaani abalina byazze okubba aba ayagala kudivalinga byanfuna byogenda okulaba ng'ofuna ebizibu ku mulimu nga badde n'emmwanyi zo ne bazibba mukama yebazibwe kati ekituuka ku mmwanyi zo gegabeera amakulu g'ekirooto waliwo ekizoonoonye kyonna manya nti mukwano gwe yabeera mubi yaba kikoze ekyo ng'ayonoonye ebyenfuna byo bw'obanga zengedde naye ng'olaba era stiru zivundidde ku musiri manya nti mukwano gwange waliwo ekitta omukisa gwo ng'omwana wa Katonda olina okuba ng'obuuza Mukama osooka ne weekeberamu gwe n'olaba bigambo bibyo ebibi bikola bibyo ebibi towa kimu kya 10 sooka weekeberenga gwe olabe ki ekitta emikisa gyange siri mwesigwa nkola bizinesi naye mulimu ebitali bya Katonda ki ekitta omukisa gwo weekebera mu buli area yonna omukwano sigane brother Stephen bakita Chosen Injection obanga yakola video eddako koonako awo ejja kuba ekwatagana ku kuloota kasooli eyo gira ku screen yawe otagikonako tegenda playinga gikoneko okuloota kasooli kitegeeza ki by brother Stephen ekyoto kyonna kyoloose saakinga ogenda kuba ng'okiraba kono mbeere bulungi mweraba